oluvannyuma lw'okuva mu magye yayingira mu kitongole ky'ebyeggaali y'omuka eyo gye yaweebwa omulimu okutandika okukola newankubadde teyalwayo bbanga ddene baamugobayo olw'okulwanagana ne mukozi munne newankubadde nga yali agobeddwa mu kitongole ky'eggaali y'omuka bambi nga akyakolayo yali yagezaako ne yeeweerera n'asoma amateeka naye era omulimu guno ogw'amateeka teyasobola gutwala wala kubanga ebiwandiiko bye baabisazaamu oluvannyuma lw'okwenyigira mu kulwana ate era n'omuntu omulala mu mwaka gwa 1920 yatandikawo ka kampani ak'amaato agasaabaza abantu bwe yagezaako okwagala okutandikawo omulimu ogunaakateekangamu ssente n'atandikawo kampani ekola amataala yali yakagatandika okugatunda lwatu lwa kizuula nti waliwo kampani ate eyali ekola amataala amalungi okusinga agage era kampani eyo yamala n'egwa mu myaka 4 ng'amaze okwekyawa mu mutima gwe ng'alowoozezaako bambi n'okwetta Kano Sanders yatuuka ekiseera n'afuna okulowooza okupya n'addayo ku mulimu gwe guli ogw'okufumba gwe yali yatandika okuvanga muto era gwe yayigira ku maama we n'ajjukira nti yali amanyi ebirungo ebyali bisobola okulunga okusiika enkoko ewooma obulungi abantu bonna gye baali batabikulirwanga. Mbalamusiza mikwano gyaffe abawuliriza aba program yaffe eno ate era mbasaamu nnyo ekitiibwa abagoberezi b'akanyomero kano Zuula obusobozi bwo otegeere obugagga bwo agakakutusibwako aba Sero Company abakozi b'amajaani amawoomu ennyo mu chai agayitibwa Sero Spiced Tea ne Sero Soya Chai era nga bakugamba nti bw'oba walyetaaze products zaabwe zino osobola ozisanga mu maduuka agakuli okumpi ne mu supermarkets zonna mu ggwanga oba bakubira ku namba z'essimu ezo zituulanga mu kalango nga tutandika ne wali nga tumaliriza mpitibwa Tumusiime Joseph Prosper akumwerezaawo nga bulijjo era obubaka buno bulikodingibwa aba Basiria Media Solutions abasangibwa ekawanda wali kumpi ne Enago ku luguudo lw'e Bombo Road bakugamba nti bakola audio ne video production ate nga basobola okukola graphic designing and printing oyagala kukola business card oyagala kukola banner stickers oba oyagala kukolera calendars brochures n'ebintu ebigwa mu category ebyo bakugamba nti obakosola bafuna ku namba yaabwe ya WhatsApp oba bakubira ku 0777 667080 nobango osobola bafuna aba Basiria Media Solution. Olwaliro ngenda kwogera ku kigambo kibayita kukola njagala kwogera ku kukola ekimu ku bintu ebigaggawaza abantu ku nsi kuno kukola kusevinga kulemerako na kubeera b'amazima benkanya teera n'okuba n'emikwano egibazimba nenno olwaliro njagala kwogera ku kigambo kukola mu ngeri ey'okwezuula kubanga okukola si kibi naye abantu abasinga obungi bakola emirimu egitali mu busobozi bwabwe era ekyo bululi bwe nali nkyogerako nakiyita kukakaalukana nti omuntu buli lwabanga akola omulimu gw'atalina mu busobozi oyo abeera si mukozi naye abeera mu kakaalukanyi kakati nno olwaliro njagala kwogera ku kimu ku bintu ebifuula omuntu omukozi okukola bw'oba onooba mukozi zuulira ddala omulimu gwennyini omutuufu Katonda gwe yakutonda okukola oba Mukama gwe yateekamu obusobozi bwo ogwo singa okutegeera n'oguzuulira ddala obugagga bwo buba bukusemberedde ddala kumpi nnyo omuntu bw'ozuula omulimu Katonda gwe yatondera obulamu bwo Katonda gwe yagamba mw'olijja obugagga bwo omulimu gwe wajja okukola oguli kukulaakulanya olunaku lw'oliguzuula obugagga bwo bulibeera bumaze okusemberera. Abantu bangi nnyo bagezezaako emirimu mingi nnyo mu nsi naye naawe newankubadde okoze emirimu mingi nnyo ne gijja nga gifa oba nga gikulemerera tekitegeeza nti nno oli failure oba kisembo naye weetaaga bwetaazika akano okutuula mu biseera bwe biti olowooleze ddala ku mulimu omutuufu gwennyini gw'oteekeddwa okukola gwe ng'omuntu sekinnoomu. Olunaku lwaleero nkuleetedde omusajja eyakola emirimu emiyitirivu ennyo mu bulamu newankubadde nga yanyiikira bambi n'akola emirimu egy'enjawulo naye teyajjamu ssente wadde obugagga naye mpaka Katonda bwe yabikkula ku maaso ge n'ategeerera ddala omulimu gw'ekirooto kye Mukama gwe yategekerayo okugaggawaliramu omulimu ogwo nga gwali gwa kufumba oba okusiika enkoko. Ye musajja yatandikawo Kentucky Fried Chicken gye tumanyi nga KFC woteeri ezikyasinza osiika enkoko ewooma mu nsi yonna. Yali ayitibwa Colonel Harlan David Sanders yazaalibwa mu mwaka gwa 1889 taata waabwe yafa nga muvubuka muto n'amulekera baganda be we yatandikira omulimu guno ogw'okufumbanga emmere okusobola okuyambanga baganda be. Yava mu ssomero ng'akomye mu kibiina ekyo kya grade 7 kibale nga siniya wanu yawane waffe Uganda n'agenda otandika okukola obupakasi mu faamu z'abagagga abamu. Yali aweza emyaka 16 n'alimba emyaka gye asobole owandiikibwa mu magye
ag'eggwanga lya Amerika. Amagye yagabeeramu ebbanga si ddene era wayitawo omwaka gumu gwokka n'awummuzibwa newankubadde nga yaweebwa akasente k'akasiimo akaali katasobola mwongerayo mu bulamu bwe bwonna. Era oluvannyuma lw'okuva mu magye yayingira mu kitongole ky'ebyeggaali y'omukka eyo gye yaweebwa omulimu okutandika okukola newankubadde teyalwayo bbanga ddene baamugobayo olw'okulwanagana ne mukozi munne. Newankubadde nga yali agobeddwa mu kitongole ky'eggaali y'omukka bambi nga akyakolayo yali yagezaako ne yeeweerera n'asoma amateeka naye era omulimu guno gw'amateeka teyasobola gutwala wala kubanga ebiwandiiko bye baabisazaamu oluvannyuma lw'okwenyigira mu kulwana ate era n'omuntu omulala. Mu mwaka gwa 1920 yatandikawo ka kampani ak'amaato agasaabaza abantu. Bwe yagezaako okwagala okutandikawo omulimu ogwo gunaakateekangamu ssente n'atandikawo kampani ekola amataala. Yali akagatandika okugatunda lwatu lwa kizuula nti waliwo kampani ate eyali ekola amataala amalungi okusinga agage era kampani eyo yamala n'egwa. Mu myaka 4 ng'amaze okwekyawa mu mutima gwe ng'alowoozezaako bambi n'okwetta, Kano Sanders yatuuka ekiseera n'afuna okulowooza okupya n'addayo ku mulimu gwe guli ogw'okufumba gwe yali yatandika okuvanga muto era gwe yayigira ku maama we. N'ajjukira nti yali amanyi ebirungo ebyali bisobola okulunga okusiika enkoko ewuuma obulungi abantu bonna gye baali batabikulirwanga. Kano Sanders ku myaka 4 yatandika omulimu guno ogw'okusiikanga enkoko. Bwe yatandika okulanga enkoko yeeno yafuna olutalo olutayogerekeka eri kampani endala eyali ensiisi y'enkoko mu biseera ebyo. Kubadde bwe kityo bwe kyali yasigala alemeddeko kubanga ogwo gwe mulimu gwe yali awulira okulemerako nga Ssekinoomu. Emyaka 4 mu maaso yatandikawo ka hoteeri akake newankubadde nga bambi kaamala ne kakwata omuliro ne kajiira ddala n'ebintu ebingi ne bisaanawo. Ekyo tekyamumalaamu amaanyi yasigala alemeddeko era n'atandikawo ka hoteeri akalala akaabeerawo mpaka mu Ssematalo owookubiri newankubadde nga ate Ssematalo owookubiri bwe yatandika n'akalemesa okugenda mu maaso ne kaggalawo. Kano Sanders teyayimirizaamu bizinesi eno ey'okusiika enkoko era kiseera kyatuuka kampani ye neebanga efuuse yatutumu nnyo neebanga etandise okuba ne branches ez'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo. N'asalawo agitunde era baamuwaamu obukadde 2 obwa $. Mu biseera ebyo nga kaakati ku muwendo gwa ssente guba gwenkanankana n'obukadde 15 n'emitwalo 3 eza $. Ezo nno mu za Uganda waneeno ziba zenkanankanira ddala mu buwumbi 55 mu obukadde 5 ezamusobozesa ate era okweyongerayo okukola ebintu ebirala okuviira ddala mu bwavu bwe yali aluddemu ebbanga. Ku myaka 9 omusajja ono yatuuka bambi n'afa. Yalwala ekirwadde kya pneumonia naye mu biseera mwafiira yaleka bizinesi ye n'etandise obuwoteeri obusukka mu 6 mu mawanga 48. Mu mwaka gwa 2013 okubalirira kwalaga bizinesi eno ya KFC eyina locations ezitakka wansi wa $1,800 era nga ziri mu mawanga 118 mu nsi yonna. N'olw'ensonga eyo bw'akola omulimu kaakano ng'olaba obunyigiriza owaliriza buwaliriza naye ng'omulimu toguyinaamu kwagala ng'omulimu omutima gwe tegugusanyukira kiseera otuule wansi weerowooze waalibanga olina omulimu gwe wanyooma mu mutima gwo olw'okubanga gw'abantu baalinga nga baguyisaamu amaaso naye nga tomanyi nti emabega w'omulimu ogwo mwe muli obugagga bwo. Abantu abasinga obungi bakubuulira gye nvudde waabwe obugagga tebaabujja mirimu gya ttiibwa mmwe gye mulowooza baatandikira mu mirimu mitono nnyo eginyoomebwa egyabawa ssente ate okutuuka ku egyo emirimu egy'ebbeeyi mwe gye mubamanyiiko. GWO-Tumusiime Joseph Prosper ayogera ebigambo ebikuyamba okwekkiririzaamu kuyamba okuzuulira ddala obusobozi bwo olyoka otegeere obugagga bwo. Zisaamu ekitiibwa abantu abasubscribinga ku channel yaffe eya YouTube eri mmanya ga Zuula obusobozi bwo n'abalikinga page yaffe eya Facebook era amannya ge gamu Zuula obusobozi bwo. Kyokka ate bw'obanga oli muntu yali agadde okubanga ofuna obubaka bwaffe buno n'obulala obwedda bwe twasookedde okulikodinga osobola okuntuukirira ku nnamba yange ya WhatsApp eri 0757 21 761 81. Zuula obusobozi bwo otegeere obugagga bwo.